Katonda alemesa enkulaakulana awatali nkozesa nnungi ey'ebyo by'aba atuwadde. Buli lw'ofuna omukisa n'otogukozesa ky'oteekwa kugukozesa, n'otoguteekamu by'oteekwa kuguteekamu, ogugatteko omuwendo, ogukuze, oguzimbulukuse gusobole okuvaamu ekisinga, ofiirwa n'ekyo ky'obadde olina. Oli kyava yagamba nti alina ekitono aliggyibwako ne ky'alina ne kiweebwa alina. Abamu bakikozesa bubi nga tebasoose kusoma kuviira ddala waggulu. Oli yalina abaddu be basatu, bwe yali agenda n'abawa ensimbi ze. Omu baamuwa 5, omulala baamuwa 3, 3 2, omulala baamuwa 1. Gwe baawa 5 yagamba mukama we nti bwe wazimpa nazitwala nenzisiga nenziwa abazikozesa, era nkukakasa zivuddemu zino. N'amuwa zino zensimbi ze wampa, zino ze zivuddemu. Alina 2 yazikozesa ne zivaamu. Bwe batuuka ku emu yagamba, mukama wange, nkumanya okungulira gy'otaasigira, oyagala nnyo okufuna w'otaateeka. Nkumanyi omutima gwo mubi, bwe wampa ensimbi yo nagisimira ekinnya ne ngiziika, era yiino ngikomezaawo. Yamugamba, muddu gwo omusirusiru, kale obanga wamanya nkungulira gye saasigira, lwaki tewakwata ensimbi yange n'ogiwola abagikozesa we naalikomeddewo ng'ezadde? Kale mumukwate oyo, mumuggyeko ey'emu, mugiwooli eyaweza 10 ayongerweko. Atalina gibweko nekyalina kiweebwa alina. Lwaki? Anti alina asobola okukozesa kyalina n'akigattako omuwendo n'akizimbulukusa n'ayamba abalala. Atalina nekyalina aba takiraba, kubanga obwongo bwe buba butunuulidde byatalina. Kambabuulire, ekisinga okutukwata ne kitulemesa okutuuka ku bye twagala si byebyo bye tutalina, wabula byebyo bye tulowooza bye tuteekwa okuba nabyo. Buli lw'obanga olowooza biri by'oteekwa okuba nabyo, bino by'olina olwaleero togenda kubiraba. Kino kye nkugamba, bw'obeera mu kitongole nga tebakusasula ne weemulugunya ku batakusasula, n'omukisa oguliwo mu kitongole ekyo togenda kugulaba. Ogenda kuddamu okuzuukuka nga n'ako akatono akabaddewo omaze okukafiirwa. Management, okozesa otya ekyo ky'olina mu butono bwakyo, okigatteko omuwendo, okizimbulukuse osobole okukifunamu ekisinga? Amaanyi gateeke ku ngeri gy'okozesaamu ekitono kizimbulukuke, togateeka ku kunoonya bingi. Obuzibu si kunoonya bingi, obuzibu kukozesa ekyo ekitono ky'olina okiggyemu amakulu osobole okukifunamu ebingi naawe.